nga ndabyeko abafudde kwegamba waliwo bokuba obukubi ye n'omukuba bukubi nga bw'oba tolina amaanyi bagamba funayo socks zino z'abazanyi b'emipiira ez'empanvu osobola ofuna socks eyo n'ofuna ejjinja lya minzaani oba lya haafu bino bw'osanga omubbi n'oyingira famire y'obubbi obanga atakola bubbi lwaki amazima mwegali ate bwe nkubba ne mmanya nti onoonya nange ntandika okola ki okunoonya kati asisinkana munna amangu yagenda okamaliriza kuti nsobola n'owa gavumenti ba ghetto youth emitwalo ng'etaano bankuba embooko nga bakubawa mu mbooko ze bakuba baali bakuba wano bugere biki we baagala we bakuba azironga azoyogedde by'okola ki bye baagala bassebo ne bannyawo mugamba mutya abali Kachumba TV kansubire bitambulira ddala bulungi nnyo kati nno nkugamba kyokola kyamaanyi nnyo okubeera nti nno otwekuumirako atukuleeteranga buli akacumba ali kasavu kanyama nkuleetera kanyaanya ne nkuleetera kadoodo ne nkuleetera ku bbuga ne nkuleetera ku kibogaboga n'olya kale kwegamba emmere ennoga n'ogikuba bulungi nnyo n'obeera ng'ofuna buli ekyenjawulo so tugendako mu entertainment tugendako mu social community stories ne tugendako mu politics ne tugendako buli wamu okulaba nti nno buli ekigenda mu maaso mu ggwanga oba okitegeera ddala gwe ate yafuluma eggwanga ate n'otuleka kuno tusuubira kuba nti nno tukuwa ekyo kyennyini ekikujjukiza ate ku butaka gye wava kakati omwami ono gwenina story ye ye story gy'otasaanye kusubwa kuwuliriza gibulire okuva ku kigambo ekisooka mpaka ku kisembayo naye okunyumira obulungi sooka olikinge ekyetaagisa okomentinge ate naawe alina story eyeefaananyizaako ng'eya muganda wange osobola oginsharingirako bw'ebeera eri wathe okubuulira abantu tugisharingako n'abantu ne bafunamu ekyokuyiga weetaagisa obuyambi ne tubeera nti naate tukwatira wamu kakati munneegatteko atwanirize omukulu ogamba otya ndi bulungi ssebo amanya mpitibwa Holani Ashraf yes mbeera wano Makindye Luwafu ayagala okumanya obulungi bweyeebuuza gwani kakati ayagala okumanya obulungi manyi abasinga bammanyi nga Ashraf naye nga biseera ebisinga abamu be nakolako bato be basobola okumanya ate mu kifaananyi ekirala ennyo mu kifaananyi kirala manyi mutera okwetuuma amannya amalala mu kifaananyi ekirala so era kituufu kubanga amannya genkozesa amatuufu bo ge bamanyi bamanyi Ashraf bamanyi Ashiro kozi ge mannya ge nali nkozesa mu kikozi kye mbaddemu yes obudde buno oli transformed okuva mu biri byonna by'okoze then oyagala kubeera muntu mujja kyenjagala okakasa bannayuganda n'abalabi baffe nti we natuuka kati ntuusa aweenenya kuba teri kyabuyaye kyesikoze okuba kutta nziseeko oseeka abantu n'omulaba ng'afa bwe kuba kutta so bwe mbeera mu kamera olaba nvuddeyo nenziza mu kamera naawe wandibadde tosobola kufuna mukisa gundaba bassebo ne bannyabo mbadde nsaba temujajinga temusunguwala temugira nnyo tusooke tuwulirize then olyoke ojajinge because oyinza ojajinga nga tomanyi kikyaliwo so sooka owulize emboozi eneggweyo olyoke ojajinge ebintu ebyobuyaye bino ki ekibikuyingiza era obitandika ddi bwe nava mu kyalo nayingira omulimu ogwandeeta e Kampala mu kyalo wajja otya okuva mu kyalo okujja mu Kampala waliwo omugaga eyankubira ssimu olina kuva ejinja nzije oli mwana musoga mwene yes kati mu kuva eri nzije nalina omugaga gwe nzijirako kuba nze ne mu ssomero nalekayo fees muzeeyi wo yasasula fees n'omulekayo n'ojja e Kampala bekiri ozze kukola ti omuntu gwe nasisinkana namusisinkana ate nandisappointinga nnyo lwaki omulimu gwe yali ayagala okunteekako nga sagala gukola gwali mulimu ki gwali mulimu gwa kulunda embizi oli musiraamu ate nga ndi musiraamu
nagamba gyolunda embizi mu Kampala. Nagamba nzijje. Yali anzijja wano mbu antwale eyo Kakoma, side ze Kakoma Laka. Yakujja eri ojje wane Kampala then ampiki nga antwale, yes. Nengaana kati mu ggaano manye ebye Kampala. Era nasobola okufunawo emikwano biki neyunze kuzigeto Lipanda, neyunze kuzigeto nga gundi awo wansawo mu Katwe Kinyolo, waliwo geto bagiyita Kabalalu. Lipanda nina musajja wange Wisdom. Abo bonna mbamanyi Wisdom. Omumanyi Wisdom? Yes, mumanyi. So bwe natuuka nga sirina kyakola. Omanyi bwe tubeera eyo mu geto. Ng'omuntu omulamu gwali eno oba ojja kwetaaga okulya, oba ojja kwetaaga okunywa, n'embeera endala okwebaka biki oba weetaaga kuba embeera naye sigimanyidde nti oba nkulidde ku Gundu Street nvudde Buto Paka, embeera naye sigimanyidde nga zisobola abeera mu mpewo geto youth yenna ebiseera ebisinga abukeesa akola ki? Atunula. So bwe natuuka awo nafuna abavubuka ate emyaka gyange ng'ekikosi kinene kubanga mba n'omanyi tugenda zinoonya mu bulungi ne muki ne mu bubi. Bagamba tukikola tutya? Atandika okungamba olaba kati gwe tandika otulinnyemu bulinnyo oba kitegeera otuwerekere tulinnyemu just tokola act yonna wabula tunula act ze tukola butunuza olabe kiba kyetagisa kudduka mudduke tudduke olaba nti kuvaawo tuveewo. So act ezo bonaabo ozikutte ogenda atandika okwenoonyeza ssente eyo naye zino ze tunoonya tugenda agabananga bugabanyi. Mbagamba kale twatandika otambula nabo bakolanga buli kwegambanga bakusanga ngo ogubye oba ogumidde ebibyo oba oganyidde ebibyo osanga bwe kiba kiso akikuteekamu kuba twanoonyezanga mu bifo ebiri dangerous nga tusobola oyita mu kolido nagana amakubo ga saawa 3 gakweseza abantu kati gwoba oli awo mbukampite wano bwe bati osobola ogigwamu bagiyita gaali nga ye gaali ezitulugunya abantu mu katwe eyo ye gaali yatulugunyanga. Kati mwaka kyawo omwaka ndowooza gwali 2013 omutandikira we twatandikira ennyo 2013. Awo nga wakayingira awo olinayo incident gye mwakola eyakubangula n'ogamba ati incident gye nakola nkoze bingi kyekituufu tusoke tudde wali ng'otandika eringa eyali nga ntandika we nayiga atandika okungamba kati okalabye nga ndabyeko abafudde kwegamba waliwo bookuba obukubi ye n'omukuba bukubi nga bw'oba tolina amaanyi bakugamba funayo socks zino z'abazanyi b'emipiira ez'empanvu osobola ofuna socks eyo n'ofuna ejjinja lya minzaani oba lya haafu oba kiro kati oyambaza socks eyo n'ozambaza ngeza 2 mu kwambaza socks kati gwe bwenkuyitako oba omanyi ndina byenkoze eki byenkutte bw'obeera n'essimu nja kukuba gundi socks eyo kuba njaba nga akuyitako okube olina olambaala oba olina okwebaka nti weebaka n'entandika okukola ki kupepeta byolina byonna. So kati mu accident simanyi oba mulamu oba ofudde nze mba nfunye ebyange nkoze eki ngenze yo gye nakolako kokko olina gwakoko stocks n'agwa. So bwe mba njogera ensonga eyo mmanyi nti bannayuganda banansonyiwa kati bakati era mbagambye wali mu ntandikwa temujajinga kati ne Uganda Police yandinsonyiye cause nvuddeyo nga njagala ku kyawo ekyo nsobole opiikinga omulamu omulala we natuuka. So bantu bangi benakuba bangi yafaako nga waliwo ne family ezinoonya obudde buno nga family zo zinoonya cause nasanzeeko ne poliisi endala nga waliwo n'ebifaananyi byange ebimu nga babitaddeko bakunoonya nga banoonya nengamba naye
okugenda ewali enscreen ne mwebuuzaako ne mugamba naye nga bye baanoonyeza nabikola ki nabikuba bivaako ali enscreen n'angamba nedda tetolina kwewala kamera genda mu kamera oba oli mumativu gwe ku mutima gwo nga kyongamba okitegeeza genda mu kamera ebintu okikole ki okite nga n'ensi ekola ki etegedde so kyombuuza nti nali nziseeko natta kyekituufu natta atali omu atali babiri atali bataano ossa abantu bangi kibaddewo mu bulamu bwange so kino kigenza otambula bwekyo omaze ofuna obukugu ne tufuna gurupu ezo twatandika ozaawula nenvamu eyo geto nga ate ninafuna geto ndala ate eri esingako ati olwafuna geto jukira ne mubabbi omwo mulimu gurupu nti omubbi w'amasimu asobola obeera ne gurupu ye nga babbi baki b'amasimu omubbi ono ayingira ennyumba abeera ne gurupu ye nga bo bayingira nnyumba agula amakuufulu era abeera ne gurupu ye era kati gwe bw'onfunyira omulimu kuba tulina mikwano gyaffe nga ddala oluusi ye waakoolokolo akuba bano abafere owangudde simanyi kankuteereko bwekiti tulina emikwano egyo jjukira buli bubbi tuba tubulinamu share gundi connection naaba bakuba amasimu mwali mubamanyi connection tuba tugirina yonna tonabba bwatyo obubbi eringa force nti poliisi esobola okolagana ne prison nekolagana n'amagye nekolagana so n'obubbi tubulako bwa radio calls ezibula mu bubbi okubeera nti mwenna bali kimu yes so bwe natuuka mikwano gyange gyali gitera okumpa emirimu asobola okukubira n'agamba omumanyi oluusi akubira abeyinza okubeera wakolokolo n'agamba omumanyi wano waliwo omulimu naye gwakugula nnyumba naye mulimu abalimu pasikaali oluusi alina emundu etya emu saatwalako mundu ekituufu saatwalako mundu wabula ab'emundu nababbako ng'oli agirina emundu nga ogirina n'otuuka oluusi akoyekoyemu otulo nosanga nga ngumi ye muzuukusizza n'okuba eŋŋumi mu kuzuuka n'azirika buzirisi yeebaka n'ogimwambula n'omwambula n'osooka n'oseera ebbali mwe ne mutwala ebyammwe ne mukola ki ne mugenda kati ekyo kikola tolina kutya nti nasobola eŋŋumi obutamukwata obulungi n'ankuba essasi okwegamba bwe nkutunuulira ebiseera ebisinga bw'otunuulira omuntu basooka kusomesa wa woolina omukuba asanyalale kati bw'oba oyingira omuntu n'akuba omusiwa guno nga ngumi y'amaanyi guno eno ogwambuse omusaayi wano guno oba olina osanyalala oba akuba wano kalevu oba olina ogatta era oba olina okusanyalala so byebyo paati ze twakubanga nga zisobola akukuba ne weebaka ate n'ozuukukirawo asooka n'agwamu awo osanyalala yes osooka n'osanyalala so ekakwata obubi oyitirayo buyitizi so bwe twatwala gundi ezo bwe nagenda ne programu eyo nga ndaba nfunamu kuba sente z'obubbi ze sente ezijja ennyingi ate ne zigenda muki lwaki zigenda mangu budde obwamangu nze kati ku budde buno wali naye sisobola kitegeera naye ku budde buno bwenzize nfunafunamu eddiini mu mutima ngamba nti amaziga g'omuntu oyo gwoba okubye oba gwoba oggyeko ebibye gaba akaaba lusi yaba yamenyeka naye okufuna essimu ye okufuna simu yes biki byonna aba yamenyeka so kati gwe ntwala gy'oba okituttemu Katonda takiteekamu mukisa kigenda omulundi gumu eba yakibye edduka mangu speed eveewo mu maaso ga Katonda kuba abatasobola agiwangaaza so bwe nagira nasigala nga anoonya era nga nfuna kuba saanoonyaako nga nsobola onoonya ennaku ebbiri nesifuna byenkoze eki so twafunanga kati waaliwo omulimu gwali gumu nagufuna ano mu 2021
tufuna awo omulimu ku Vox ogufuna otya Makindye anti nali Mbuya kati mu ghetto z'Embuya eyo nali Embuya nga omuvubuka atugamba bannaye waliwo omusajja alina kuki ssente naye muserikale naye moloka atambuliramu naki n'emmundu zisobola ovaayo nze munanjawula koffe anywamu nti anywa kati bw'aba anywa sooka omutambulireko olaba anywerawa jjukira omutamiivu yenna abakazi babakuba nnyo ekikuba kyabwe ekijjuza bw'aba mukazi kati wetwamubuuza ntumugamba aba atera obeerako n'abawalawala tusobola osettinga ekikazi nga tukijje ku bimalaaya baba bangi tusobola osettinga ekikazi ne tukimuteera awo tumusettingirayo bibiri kyalulunkanira ennyo kyetusigalamu kisigalamu kyekigenda otuzanyira gyonna so omusajja oli twamubala ne tuteekamu n'ezaffe jjukira omubbi bw'otuuka ku ddaala eryo kati eryaffe awo lye nalimu ng'olina kubeeramu naki n'akasente capital obanga mufere ng'oteekamu ofune ennyingi naye ng'era oteekamu osooka abala zivaayo oyinza oteekamu ng'oteeseemu waki wafu ebaloosi kati nyinza ova eno ngamba kati omuntu bw'atyo n'abakazi nno twali tubaddiringako nabo abakazi abo nga mudiringa nabo nnyo twalina egurupu y'abakazi yagenda oba ku musajja omugagga ye n'amuferera eyo baasi nga balina n'obuweke butya buweke bulinga kalifomu kaweke nga omusajja bw'aba anywedde asobola okamuteera mu bbiya zisobola obeera bbiya nga nnya omukazi n'atumisa ekika kirala nga Taskalite omusajja n'atumisa oba Igo oba Bero bwe bityo so kati omukyala yabeera n'akaweke ako mu kamwa empeke eyo esaanuukira nnyo mu gundi mu bbiya kati ye alaga omusajja nga ayagala otestinga ku mwenge gwe alabe oba muki mulungi asobola oguyiga kumba akaweke akateese muki mu kamwa kati bw'anywa akaddiza muki mu cupa guno omwenge sobola agunywa kumbe ye yamaze edda missoni ye akataddemu kati gw'ogenda onywa owulira tulo otungi n'obunafu nga weebaka oba olina okwebaka bwebasi so mu process eyo omusajja atufunyira omulimu ne tudiringa omuserikale oyo bwe twasanga omuserikale twamusangawo ku Vox omuserikale n'amala okunywa n'afuluma mu bbaala lwafuluma mu bbaala awo waliwo ekikubo ekyabamalaaya awo ku Vox ng'ova ku Vox wakyemmanga kati omusajja oyo we yali kumbe gayona atubala ye yatutegeera dda nti tuli baki bayaaye tuli babbi oyo omuserikale nga bakikoze omuserikale nono civilian basobole otukola ki otukwata kitegeeza oli abasetingira omulimu yali agala batukwate yes kati olwatuuka twali abavuka era basatu ne tusala ku moloka twali tumanye omusajja atamidde kumbe n'omwenge guno oluvannyuma okukimanya n'omwenge guno gwe yali anywa yali akwata amazzi n'ateeka mu cupa n'atulaga mbu ali mu kunywa mwenge kumbe anywa mazzi kuba ffe wetwali yali ng'atulengera wetwali wetwali tumubalira yali atulengera naye banywa ebya bbaala nga tetusobola mmanya nti oba naye ababaaza oba yes kumbe atubala kati twagenda omutuukako omukwatako kuba nze mwennyini namukwata ebitogi kati ye mukugira n'agira mundu kumbe mundu yali nkooki nga yasikayo obusisi ku mutto bwe bati n'agamba adduka yenna sasi kyamukisa mulungi tetwadduka kuba yali asobola ogatukuba yatugamba musitame muteeke mikono ku mitwe n'atukwata awo batweseza kibuye batutte paka mu kooti kati
nga sinagenda ku gundi ku mboozi eyo ndina emabega wensobola okujjukizaamu era mu kikolwa ky'obubbi mu kikolwa ky'obubbi yadde twatanga naye bannange bangi abaafa be mwali nabo bangi abaafa era mbadde ngenda kubuuza nti nno mu bino byonna kuba wati batera okubba ne bagamba ababbi babbye ppiki naye baabasuuzizza ababiri ne babatta so mbadde ngenda kubuuza mwali mufudde abasajja bangi era firimu gye nsobola okunnyumizaako oba ze nzijukirako kuba abantu baafa banze kyemmanyi nti mu mikwano gyange be nakolanga nabo waliwo abaafa nga ndi mu kkomera gye mbadde baafa baakusibako abawera 10 nakola emyaka 7 okutuuka okwenenya okudda mu kamera bakusiba emyaka 7 soka tuddeyo emabega kati bannakusiba kati munoonya gye twanoonyangamu yali ya dangerous oba ya bulabe kati nkiraba nga ya bulabe kozi nga tusobola oyingira mu nnyumba yo simanyi ki kyosuza simanyi ki naye kasantegeera nti olina ssente mba n'oyingira wookola ki woosula era n'otuukawo kati nga tolinamu kutya nti musajja asobola okuntema ejjambiya kati obubbi budiiringa nnyo n'enjaga nti enjaga eyo gy'olaba abamu bwe bagikozesa obulungi egasa eti ku bulwadde enjaga ddagala lwakuba tusobola kunnyonnyola poliisi mbwe enjaga ddagala ati nange era tusobola kunkakasa nti nji nnyo kuba ngenda kuwona naye nga ddagala enjaga ddagala ly'amaanyi nnyo kuba ne bw'ogira enjaga eyo gundi piina ezo gundi omuka gwayo oba evvu notandika okwesiga mu feesi ng'olina embalabe ziwona ku njaga yennyini kulimba bantu evvu ly'enjaga evvu ly'enjaga bw'olyesiga mu feesi embalabe zigenda feesi neefuuka smooth nnyo nefuuka kiriya kitegeeza abakazi banoonye ku ddagala ku vvu ly'enjaga lwakuba bagimanyi nti yabayaaye yabayaga muwulidde eddagala lyabwereere noonya evvu ly'enjaga ligoba embalabe ligobera ddala litereeza feesi by the way kyova olaba omuntu yenna anywa enjaga ezibu nnyo omusanga nabo pimples mu maaso ebigundigundi ebyo ekolera ddala skin enjaga lwakuba kati obubi bwayo bwe buno waliwo ghetto youth ali eyo ng'enjaga eyo tamanyi egikozesa naye ng'ate naye teyeeyagalira kugikozesa bw'atyo enjaga eyo yeetaaga omuntu ng'alidde ng'olidde ate olya bulungi awo esobola okukozesa ekituufu ky'oyagala naye ghetto youth abasinga nga naffe mwe tuli mu gurupu eyo gye twalimu nti obudde bwe twanywanga enjaga eyo ng'oluusi onywa plain oluusi onywa skank oluusi onywa high grade erimu ebika buli kika ky'enjaga wakinywako byonna kubanze nali ngize kunywa nga toyawudde mu bika kubanga bwe ngiteekako empa vibe gwe ne woobeera n'omutayimbwa oba ne woobeera n'ekyuma ekinene obulungi ng'osobola okunkuba n'onzita ndabira ddala oli mu ddongo togenda sobola kinkuba singa mba giteeseeko era confidence eyo n'obutatya n'olabira ddala nga mu nsi at least ku budde obwo buli kimu gwakifuga gwe tikya wa byonna byonna so yatuwanga ekibuli kyekyombuziza nti nali sisobola kutya nti omuntu oba oli awo nyinza oyingira ekikomera kye n'asobola okuntema ogenda onywedde ng'owaze byonna obiwaze omutwe gwonna gukuwaga n'omusaayi gwonna so bwe twagiranga mu process eyo nina abaana abaafa kuba gurupu yaffe basooka ne batutta kumukumu nga babakuba bukubi masasi kutema kola ki nga mbiraba live sigamba nti oba bangamba nga gundi afudde nesituukawo ng'ate bamutenkera n'oddayo netuddayo ne tukola era Katonda ono nze mwebaza nnyo kuba akuuma omubi n'akuuma n'omulungi olinako gundi gwejjukira n'ogamba ono twamunyiga bwe tuti era oba yafa bw'ati oba twamubba bwe tuti
kakati ekyokulabirako ekirala nali wano omuvuka baali bamuyita Naazi wa Baana ku Lubiri awo. Omusajja gwe twasanga ku Lubiri kituufu yali alina ssente. Musanga namukwata naye namukwata. Jjukira twayinga n'obuso buno bugundi Bennett. Oluusi ezimu za kunyiga ez'amasannyalaze olabika togirabangako yo. Bwe bakubisa abantu ne bukaaba obubuuma bwe butyo. Omusajja oyo enkwata gye namuteekamu ekiso yalajana n'agamba omanyi ddala ondisizza famire yange naye gwe tolina famire. Wamuteekako akaso ku bulago. Ku budde buno ntunuulira ne ngamba mbyejjusa, saagala byejjusa nnyo, naye nga kye nakola mbiraba biringi oba ebikomawo gye ndi. Kozi buli we mbiwulira, buli we nkirowooza amaziga munze gakola ki? Ojjukira kye wakola. Buli lwe nzijukira gye mpise amaziga kunze gwagira. Waliyo n'olulala ate olwo twagenda bana, olwagenda abana nze ne nsigala ku kikomera. Kati eyatuwa omulimu yasooka tugamba omumanyi omusajja oyo gye muyingirira teyeebaka mu ki? Mu nnyumba. Omusajja oyo yeebaka wabweru, aba agize afunye ssente ze. Bali balimi ba gundi ba vanira. Eno Bukunji eno bayitayo Kiwenda. Saidi eno. Nga bwafuna ssente teyeebaka mu nju. Teyeebaka mu nnyumba. Ate ne balimi banne basigala bali kwala ati paka ssente zo bazibankinga. Obudde obwo muganda wange twayingira ennyumba y'omusajja oyo. Kati we baali bateeka ssente kyali kisenge kirala. Naye nga bamaze otubuulira gundi yonna. Jjukira ffe nga bwe tuba twagala okubba obulungi tulina ofuuba nnyo tukufuneko details ezikola ki? Ezimala. Nga ne ku muntu ow'omu nnyumba wennyini yazitugamba waba atulemye tusobola okufunako kale awo ku baneiba. Gamba akola bwati ne bwati ne bwati. N'atubuulira butya bw'otambula, butya ebintu by'obikola otya, biggwa bitya. So ne tubeera nga tusobola okulinnya ekituufu kye tukola ki? Kye twagala. So twali tuli mu siiringi, budde bwa kiro, twagenda abavubuka bana. Kakati omu yagwayo mangu mu nnyumba. Saawa zaali ndowooza 5-6. Yagwayo mu nnyumba. Kati bwe yagwayo mwalimu omwana omuwala mu kisenge kyennyini. Kati omwana omuwala bwe yalaba omuntu ava mu siiringi n'aleekaana. Kati ono kye yakola yamuteekamu ki? Kiso. N'amutta. Kati mu kumutta omuwala, jjukira omuntu bw'aba afa mutafa ng'enkoko sawundi eba nnene. Kati taata yali eri nawulira ono omwana mukulaajana ennyo. Taata yajja buzina ki? Nga bakimanya ababbi babalumba. Kozi bwe twatuuka e Kagere katono nnyo, bwe twatuuka wali e Kagere mu kitundu ekyo batandika otutunuulira. Abalaba tetuli ba mu kitundu tuluddemu nnyo. Agamba nnaabo be babbi abazze. Kwegamba twagenda okola byonna ng'ekyalo kyategedde nti waliwo abatuyingiridde. Nga ne ba defense Gambia ziri alert. So kati taata mu kujja bw'ati osanga muwala we yamusanga olwedda amaze okukola ki? Okufa. Ffe tukyali mu siiringi mu nnyumba. Naye nga byonna ebigenda mu gundi, jjukira siiringi eyo seminti oyo waliwo bano abazimbi bwe bakuba ne batateekawo gundi seminti oyo ku katimba ako. Wali katimba ntunula mu katimba ako nsobola olaba ekiriwa wansi. Kati ffe twali tulaba firimu eriwa wansi. Kati omuvubuka mu kugira ndowooza yayagala kino ekiso kyennyini afumite n'ani? Ne taata amugattiremu. Kati taata yajja yatema guno gwennyini omukono ogukutte ekiso. Jjukira jambi eba mpanvu ku kiso ku Bennett. Yatema omukono ogufuute ekiso. Musajja n'akola ki? N'agwa. Kati mu kugwa jambya ne zisooka zikola ki? Ng'atema. Kati bano ababiri bo
taata mukujira yatemanga bwakuba enduulu kati ekyalo nekikola ki nekijja bana abayizirina abalala ne batandika ne beegatta ku oyo omusajja ne batematema kati bana abajja ku kyali wange oyo abajja mwalimu yabuuza omubbi tabba omu abalala baliwo balina okuba mwe bali muno kati gino mikwano gyange abalala ababiri nabo olw'ekitengo ne bakola ki ne bakka balyoka babasottera awo Jambiya. Firimu yali emukono firimu yaliyo. Gwe ng'oli musiringi otunula? Ndi musiringi. Kati bwe baamaliza ne baggalawo bagamba tusooke tuveewo. Baba nagundi egamba tubookye kwegamba bwe babattira ate n'omulambo gwa muwala waabwe wennyini kwegamba gyali emirambo wona emeka? 3. Ena ogw'omuwala ne bano baboyi bange 3. Gwe weka gwasigaddewo? Nze nsigaddewo. Kyova olaba nebaza Katonda ankyusize ddala nebitamiiza mbiveeko. Mu process eyo bwe nali nti njize nsigaddewo omu poliisi yajja ku makya. Poliisi mu kujja ku makya nesibawo bugundi bwayo neyingira kati mu kuyingira ze mwennyini neeyogerako kuba nasulamu omu bansibiramu ne bukya paka poliisi we yajja. Navayo ne mbagamba afaani nange mu ntwale ko baate gwani koze nabadde naabo be basse ko bonna babadde mubbi koze afaani nabadde nziba nabo banteekako empingo banteeka mu kabanga. Olwedda abantu abaali abakambwe ennyo baali bakumaze okola ki? Okukakana okudduka batya poliisi eyinza okwata abakoze ekyo kituufu. Ekyo bolaba Uganda poliisi ebeereddewo nnyo ababbi abakyawa poliisi poliisi ebabeereddewo kyekituufu yebataasa. Poliisi etaasizza ababbi bangi abamenyi b'amateeka bangi poliisi beetaasizza ng'obulamu bwe era ffe twalina engombo ne tugamba kyali wange okubeera omufu at least yabeera emidda nti ogwa mu batuuze omutemaatema ate so odduka ogenda ku poliisi abantu abo bakyawa force ebayambye nnyo. Kati poliisi we yakutwala? Poliisi olwantwala ne nkola statement ne bantwalako eyo prison naliyo ndowooza emyezi 9 n'obakuta ne banta so baali tebamanyi kituufu kuba tewali nakuvuna n'omusango gwennyini nali sigulina kuba sinze yali kubali abatta olwedde nali mubbi nebyenziza okubba saabitwala kati nali sirina musango olwedde. Kakati eyo mugivambo tebonna obalabye bafudde ne tuvaayo si n'osigala ng'okyabba. Kati mu kuvaayo ate kati abo abaafa baalinga mulundi gwa 14 kuba olabye nga bafa ate nga tuli ku siini yemu kuba twagendako n'eyo bayitayo nkokonjeru bukunje eyo ng'eyo gye baazika Paulo Kafeero eyo wansi twagenda eyo wansi ate nenfuna gundi ne tufuna mission nga yakumenya gundi store naye ng'etika bintu bya library computer biki naye nga ffe twagalamu laptop zokka. Store nga mulimu bintu naye nga bizitowa nga mwagalamu laptop kati twatuuka ne tuggula twagula. Jjukira nkugambye nti buli mubbi abeera ne regimu kati bwe tuba twetaagaana ggula nga ffe tumanyi tutwala tufuna abaana abamanyi empagi ezo eziggula kuufulu kuba kuufulu yonna ne tujja nabo ye ng'omulimu gwe kuggulawo. Twatuuka ne tutwala omwana n'azikuba kuufulu zonna zaaliko 4 ne ziika zaayika ne tutandika opaakinga ebintu so twasangamu ne gundi zino mikisa simanyi amplifier tutwala amplifier nga zizitowa olukolo lwe namanya nti amplifier eba ezitowa nga kizitowa nakyegomba naye nga bizitowa namba kati ku budde buno bino tubitwalawo era tufune laptop eziwewuka tuba tukola ki tugenda nazo.
kati tuba tutambula tumaze nno ne laptop tufunye laptop nga 4 abantu nga 8 nga laptop tuziina nga 4 tusanga ate edduuka nga lya masimu nayo ne mwagala muligatteko twagattako kati mu kugattako kumbe waliwo asikali akuuma ka parking yalaba asikali oyo mu kugira mu kukuba kufulu yali atulaba mu kujjako light zino security light yali atulaba asikali yatukungaanyiza awo abatuze mangu ng'ako nkono ne batteeka wakati kati kwolwo mu bantu 8 twawona abantu aba babiri bannammwe baabatta nga mulaba mwawona mutya mmwe kati nze twali tutambulanga n'engoye 2 ababbi abasinga batambula n'engoye 2 bwe bagoba n'obaddukako katono ng'okyusa kati bo bagoba wa red umbe gwe waze mu black era naawe oli waddembe omubuuza ani gwe mugoba nti kikutte wano kiri mu red nga naawe beegattako mugoba nga mugoba kumbe bakwongerayo bakuwa transport kitegedde so bwe twali mu gundi nasikamu kuba nali n'engoye ze nali nyambadde nalina jampa biki nensikamu nesigala mu t-shirt ya white n'empale ya black nali n'ekipale kyatuwa bino ebirimu obukuubo kati nakisikamu nensikamu n'egundi n'ekijaketi ekyo nenfuuka omuntu omulala nofuuka wa bulijjo n'ebikofiira nembyejjako kati mu kutematema bano nayimirira mu bali ne mbabuuza naye babadde bameka nga gwabuuza babadde bameka kati nga njagala nnyo ekigambo kyange kibulikikane osobole okubeera nti ndi wa buvunaanyizibwa ate nga ndi seefu okitegeera so bwe nabuuza abasajja ne badda ku saidi yange bagamba birabika oba bivaawa naye byonna tubyokerewa wano eno era baatematema abasajja abo poliisi yeeyo yabakima nayo saidi eyo obukunje eyo Masaaba Kokonjeru Masaaba baatematema banno ng'olaba abo nabo bangi be baatematema kyensobola okulaga kuba n'abamu baabokyanga bwokya ebintu bino bye mwabbanga mwabitwalanga wa so ebintu ebyo kyewunyisa nti abantu abalumirwa be babbye era abantu abeefuula ab'obuvunaanyizibwa nga balina ne zi kapito zaabwe ebiseera ebisinga kapito zaabwe baziteeka mu babbi kyekyewunyisa ab'obuvunaanyizibwa bano abaana mubakyawa olw'okuba babba naye nga tonnakyawa mwana ono kale bw'oba ofunye omukisa oguliwo nze kyensobola okuwa Munnayuganda oba omuntu yenna ali eyo nti bw'oba ofunye omukisa n'okwata omubbi kizibu toyanguyirwa kutta oba togenda amala bubbi mu kitundu nawe wennyini w'oli mu kuttira omubbi oyo waliwo abalala abagenda okubba tokirabako awo wenye ekituufu muli mu kutta mubbi naye ate nawe ne bakubba essimu yo waliwo ne waletiyo n'omubbi oyo oluusi byalina ate babibba bibula omulundi gumu kati ffe Bannayuganda ekyo tetutunuulira kiri ekiriacting oluusi omubbi ayinza okuba nga yabba amapeesa nga bamukutte lw'amapeesa naye ate simaati ne zibula awo wennyini nga babwenyini ate obulumi ne mubuteeka ku bw'amapeesa nga n'owa simaati ono bamututte okitegeera so kati kyemba mpa omuntu yenna awo yakwata omubbi nti bw'okuba omubbi siwolereza ababbi kuba njagala geto yuti yenna yasobola okwesetinga wesetinga osobola ofuna kyokola kuba obubbi kye bwantuusaako kyenzijjako siwolereza ababbi wabula bw'oba okutta omubbi oyo kirungi nnyo omubbi oyo dogo gwe obba otwala abantu abo bw'okola ki w'otunda ebakwata oli abitunda kozi akatale we kanaabula kyebajja kubba omubbi oyo tagenda kubba era bwe kiba kyetaaga kutta kyetaaga kutta oyo agula ng'agula kimanyi agula bibbe ate oluusi n'amuwa ne ssente genda obbe kuba yes bapolomota batuteekangamu n'essente ng'osobola omugamba okimanyi
ngende bankubidde waliwo edduuka ly'amasimu lisulamu akawala naye simanyi akawala tuyinza ovaayo nga kagukoze so batugamba akawala ka gundi ka bazuulu nnyo tuyinza omaliriza nga kagukoze so neetaagayo ku ssente eziwera nti bakituze ne banaba bakungaanya nsobola okukola ki okuyitamu kati oyo gwolaba omuntu omulamu alabika ng'omulamu alabika ng'owobuvunaanyizibwa yagenda okwata emitwalo ngaaga agakuwe aganteekemu nze ogenda obba amasimu ag'obukadde ngende nziba amasimu oba obukadde 4 nga muleetere yasobola oteeka mu dduuka atambuze obulamu kati ensi esigala ekyawanze kumba ate oliye mubi ennyo so mu nsonga eyo Katonda yasinga omumanya mukyamu ennyo naye nze mbadde ngamba oba mbadde mpabula nti omubbi ng'akwatiddwa okumalawo obubbi si kuba mubbi kumutta wabula omubbi oyo bw'aba akubwe ng'atutwala waakola ki gy'atunda ebintu gy'atunda obubbi bugenda kuggwaawo mumwabbiranga akatale kammwe kabeeranga wa akatale kaffe kati tulina ebitundu kati nga William Street ekitundu ky'ababbi era ne bapromota abasinga bali awo abamu bapromota babitekisi b'obubbi bali eyo naye mulinayo bannobati mu gurupu eyo ate mu gurupu awo wenakolera ne komanda gundi yali waali komanda Sobi wamulabakoko ne gurupu ye nagibeeramu ebbanga neddene gurupu ya Sobi nagibeeramu era bw'aba atuuse mu gundi mu William Street asobola bakubira ssimu n'abagamba kati gw'oliwa buli wenna ng'oli mukugumu mu kubba n'akuteeka ku kkubo kati naffe twali bakomanda mu gundi endala kati nga oli ye komanda jeno ng'akolera mwe ba DPC abakolera police post z'ababbi tusobole obbagamba nze nsobola ofunayo 5 ne ndaba ekigaali ky'abaana 5 ne mbagamba kakati mumanyi nobody agamba yakola ki yasambwa yenna ajja mu ngatto kuba nkube kasa tugamba eri ekkubo lyonna buli alina simu njeetaagako kalate nga muzibba nga muwa Sobi ng'atunda kati awo obubbi nno bw'osanga omubbi n'oyingira famire y'obubbi obanga atakola bubbi lwaki amazima mwegali omubbi atya mubbi munne layira gwe kyoba omumanya yes era trust gye balina gwamanyi nti toli mubbi talina trust naawe era kyoba olaba bagamba onookwata omubbi kozesa muki mubbi okwata omubbi yeesiga mubbi munne nnyo 100 ku 100 osobola otutuma omwana wo omubbi tigenda tugambe Kaleerwe obbe essimu n'agibba n'agikuleetera kiri bwe bati nti osobola ogenda naye nobba oba konteyina y'amasimu n'ogamba naye sigenda agenda nago wabula simu zino gwe zisigaze nze kansooke nzirukemu kuba wano nakolawo bingi esente ngenda zisanga enkya okitegedde gwe kyotasobola gwe kuneesigisiza gwe kuba mubanyi oli mubbi oba ontya naye nze nsobola n'okwata simu yange nengimuwa nemugamba simu eyo ngisange gikuume fiiti ekitegeera era n'ogisanga nengisanga ng'agikuumye kyokka ng'ate gwe w'ogimuwa ebula bubuzi lwaki kali bwe katyo nti ye aba mmanyi omubbi akolera ku bintu bibiri okutta oba okulemaza balina n'engombe egamba nti nze bwonziba oba muba mukola obubbi obutuufu buno obwa gundi oba bakiyita obubbi obw'amadaala ga wagguluko musooka ne muteesa mwe mwenna lubanga lukiiko omugamba tugenda kubba naye ffe tetukola ki tetwebba
Joba mubbye amasimu piece ana mulina okukkaanya nti getubbye tewali osigasaamu mu nsawo teweezima bakuyita okwezima teweezima biwaani byonna bireete tubale leero tukoze bwe tuti ekiro kya leero oganje fiiti oba tugabanye fiiti oba tugabanye bulungi kitegeera netiwaaka yammwe ababbi eri because oyinza ogamba nti bankubidde wantintinda entinda eyo katukubire ku gundi netiwaaka yammwe mugikoordinatinga mutya mulina ebitundu nti kati ono yabba eno ono yakulira ababbi beeno ono beeno anti kakati ekyokulabirako kiri bwe bati nti ku budde buno omubbi weggaba amanyi akirafu kyensobola okubba nekyesobola akolaki era omubbi weggaba amanyi obubbi bwendiko n'obukambwe bwendiko ate nange mba mukolaki oba omumanyi kyenkugambye nti kiringa force nti ku budde buno omuserikale w'ekibuye asobola okumanya omuserikale w'ehoima ekituufu n'amanya nti eyo yafande afande atera okwata moloka zaawo emayinja 3 bamuyita afande gundi so kati n'obubbi bwe butyo nti bw'ogamba nti bakusaliddewo ku munu TV wane makindye ti alina kuba ashirafu era ye bw'aba nkubidde nangamba mwana ashirafu waliwo simu yakyali wange eri bweti ne bweti nsaba mwana tetundibwa nga njirina kati ye sisobola mulimba nti oba sikola ki kuba nawe ojja mwetaaga olulala nja mwetaaga mba nsobola omugamba omumanyi kituufu nkalina naye oluusi mba nkajjeewo kati mba nkajjeewo tuyiye engeri yonna egende wa promoto oyo agiguze namugamba muganda wange kati oguze naye biziza omuzigo eno gireeti gikomyewo era promoto oyo ogenda olaba agikolaki agikuwa kati layini bw'oba ogizanya ebirala oluusi for example yange banzibirako essimu awo entinda ku radio Simba kakati ekitegeeza senga nali nina gwe mmanyi awo nani mutaddeko waaye akasimu kabe bakatutte n'akubirwa ab'entinda aba abakoonako n'abagamba kakati simu bweti ne bweti yazzeeko awo kati temugireeta kati kyenagambye nti nze wembeera mundeeba nga ndi mundeeba awo byonna babibba naye kati omuntu gwe babbidde awo bwe batyo kasambuulira bulungi enziba gye bamukoze gye bamubbyemu oba osobola okumanya nsobola omanya ekintu ekyo we kiri anti oyo gundi yabba bw'atyo bakubye batya so n'ensonga eno bageto yuti manyi kwe bali bandaba era agenda gamba obaloopye geto yuti yenna manyi bandaba naye so siyingirira mulimu oba simalaako mirembe naye ekintu kyonna nga kirimu okulumya nga teweeyongerako tano sooka okirowooze sooka otuule kuba ku budde buno oyinza otuula olwayala n'okiraba nga nkuba omulimu nkuba ki naye manya nti singa mba nvudde mu kino ekyo kikoledde ebbanga ki kyokola bwekuba kuba batuuze obakubidde ebbanga ki bwekuba kubabba obabbidde ebbanga ki era oli ki kati weeyongeddeko ki so emboozi eyange lwaki nkute ensonga eyo ogikaatiriza ennyo nti nkooye obubbi kyekituufu ebbanga lyobukoledde obufunyeemu ki obubbi kyembufunyeemu ennyo mbufunamu lwakuba nti ebiseera ebisinga nze nzibye nga ndi taafu yatya nga saagala kumanya gwe newe mba nkubbye nonsinkana nga tuli babiri ate nkwongera n'enkuba n'okukuba ate bwe nkubba nemanya nti onoonya nange ntandika okola ki okunoonya kati asisinkana munne amangu yagenda okamaliriza ate manya nze bwe nkunoonya bubi nnyo kuba mmanyi nze wogenda okunoonyeza ogenda kunkubira mob justice kanaawe omunoonya mujjawo naawe bwe kiri kuba nze kyonoonyeza kunzijjawo so
saafunako mukisa gwakubwa nnyo kyobola basirina na mbale biki ate olina ne Swigido oli musajja musiraamu anti kati nfunye eddiini kyenkugamba omutima gwange kati obubbi buno bwobba ennyo nga Katonda takugabulidde mu kufa okwo mu kubba ofiiremu ng'obulamu bwo Katonda akyabwagala otandika olumwa buli gwokola ekikyamu era omuntu yenna ali eyo nga mubbi nga tasobola kufumita muntu kaso manyo si wa mu bubbi akyeteekamu bweteesi omubbi yenna aba asobola okutta omuntu omubbi yenna buli akiti aba asobola ogikola kasebange muziyiza okufuna kyayagala kisegedde ababbi bano ababbi ba booda bobusungu abo babungi ofuna otya gatse zikwata akatalimba n'okakuwanga anti enkugambye nti kati omubbi ebiragalalagala bino njaga kyenkugambye nti bw'aba aginywedde abaana okubba kyensobola ogamba awuliriza nti abaana bano okubba kubanze mu geto gyemba mbadde mu geto ndabye ebizibu by'abavubuka lwakuba nti kyamukisa mubi nti Pulezidenti Museveni bw'aba nti agabula oba agaba ssente eziyamba abantu okulankulana nti atunuulira abantu abalina zi ID atunuulira abantu abamusemberera teri mubbi agenda asemberera kamera kituufu taliyo era omubbi olaba nti ne bwe baba bakwata kamera ebimugasa yagidda bbali kati Pulezidenti Museveni aba ayagala omuntu ali straightforward ng'agenda kuyita n'abantu bonna bakulabe akwase ssente si bwe kiba kati ekyo tekigenda ayamba mububuka oyo ali mu geto era tekigenda mmalawo ye kyalwanyirira kuvaawo lwaki ekisooka omubbi obudde butono nnyo bw'abeera nabwo okufuna national ID taba na budde obwo geto youth kyokka nga omulamwa guli guba gumuyamba okubeera nti asobola ova mu kino adde mu kirala ekyokubiri aba atya kamera olaba ne bw'omutunuulira butunuuliza ayinza ogamba ng'ozinkwatako nnyo kiki ombalako ki ng'obutunuulidde butunuulizi just naye nga ye takumanyi era akubuuza ebibuuzo n'omaliriza ng'oluusi akukubye oba ng'olina kuvaawo oba olina omuviira so Pulezidenti bw'aba ateese ssente ezo bano abantu abandibadde basobola obuuka obuzibu obwo bamanya nti abantu be Pulezidenti bayagala ennyo baveeyo gye bali ensi ekyuke beetaaga tubalumbe mu geto omuntu we bw'aba afunye akasente aba babufuna osanga nga PDM egweredde mu famire awa mwana wa senga nga bali abandi tebazifunye nga PDM namba egweredde mu famire nga ye afunye ba ID simanyi mwana wa senga simanyi mpita anko biki gundi negwerawo ogezaako okubeera nti no ovuddeyo have transformed singa gavumenti ekuyita okukozesa okusomesa abantu abo bwe batyo n'okubajja mu mize gye bakola bafuuka abantu nga ggwe osobola kikola baida nsobolera ddala era nkyetaaga nnyo kozi mmanyi obuzibu bwa mwana wa geto bwafuna mmanyi obunafu bwe buli mmanyi lwaki apika ne yeekyawa kuba oyinza obeera awo n'owulira bulizi n'obigatta n'ogamba naye kuba omwana wa geto ng'enjala yamulumye bulungi asobola n'otunuulira moloka eyita ng'enyirira n'agamba mwana kaleraba mwana bidoogo mwana kale birabe biri mu ssente zaffe mwana n'agamba kikino mugamba kyokka mwana enjala ennuma mwana nze kangendeyo mu ssente zaffe kankikuba akayinja mwana nze ogenda olaba nga akalonze ate bw'akalonda aba alina okukola ekyo kozi akikoza yeetaaga kulya so gavumenti senge kuwa gundi eyo olina capacity kuŋŋaanya ba ghetto youth abali mu bintu ebyo nga bameka ghetto youth nsobola n'owa gavumenti ba ghetto youth 5,000 buli mu myezi 3
emitwalo osobola kikola noba kuŋŋaanya ne ba ghetto youth emitwalo ejja buli mu myezi 3 nsobola obbafuna. Lwaki? Nti ndina abaana bembadde nabo nga benkulira nakati bangi benina nga benkulira naye nga mbagamba kubanze ku budde buno mbadde nina abaana beninnyamu abampita Ashrafu kiwanyereka bakuyita kunyereka watya wabivaamu kwegamba nga akubira n'agamba jja soko gye omugamba muganda wange ebyo nabikoze ekyo nabitadde muganda sigoba kintu kinziza amabega kozi bwe nakwatibwa wano ku gundi nagenda nenkola emyaka 7 katono nnyo. Ono wa Vox eyakwata yakuteekayo emyaka 7 nagenda nenkola emyaka 7 kati ebbanga linatambula ku prison ezo n'abaserikale nalaba nti ekitasoboka kyendaba nga tekisoboka kisoboka kituufu teri kitasoboka ku muntu omulamu. Prison y'engombo gyekozesa kozi baanimisaako ebintu byesirimangako bansayisaako ekibira ate nenkifuula kagundi kataka bwe bakwata bakutwala ku poliisi kyali kitya sooka otusizeemu awo n'emboozi y'ekkomera bantwala ku poliisi ebiseera ebyo waaliwo afande baali bamuyita afande Muda ekibuye awo DPC yaliwo baali bamuyita Lwamusaayi DPC yali awo ekibuye ati bakwata ne banteekawo mu crime intelligence embooko n'esooka ekolaki enyuuka kati omusajja oli we yambuuza waliwo abasajja ndowooza bava ku Ssemwayo oba mbuya kuba nali sibategeera ate nga Ssemwayo yali naye etera nnyo okunyenyaamu naye ku olwo lwayi lulalamu otuuka ne bambuuza twagalayo ababbi abali ku ddaala lyo 10 Ssemwayo nga byegamba era twagalayo ababbi abakusingako nabo 10 twagala ne boosinga 10 which means n'ofuna ababbi 30 abali ku ddaala lyo 10 abakusinga 10 ne boosinga 10 yes nze natandika kuba embooko yatuuka by the way afande mugenda ne mukuba omuntu bannaye kwegamba embooko ye yansussaako okwogera byesikolaki bankuba embooko nga bakubawa mu mbooko ze bakuba baali bakuba wano bugere biki we baagala we bakuba azironga azoyogedde byokolaki bye baagala so kye nayogera nagenda nga nsonga busonzi gundi mubbi nsobole oweza ababbi abasajja be beetaaga olaba abotwalira mukyaliwo nga yesi mubbi naye n'omusongera azironga azamponyeza kuba ze nali manyi kyempulira nali mpulira okufa naye ate tekunnajja bakubirawo kibuye awo ne bantambuzatambuzaamu nga leero osula ku poliisi y'egundi oli osula ng'embooko enyuuka so enagira ne bantwala mu kooti musango n'engwewakana nengenda Luzira nasooka upper prison bakutwala upper kati fayiro eyo baagikuba ne balaba by the way Katonda nga akuliko kuba emisango egyali serious egyalimu okufa tebankwata wabula guno gwe nalingezaako obugeza ate gwe bankwata era omusango gwagira ne gutonyiwa okumaliriza ne banteekako emyaka 7 kati myaka 7 n'entandika natuuka e Luzira ne batandika okunsomera amateeka teeka namba emu tusa mu Katonda waffe ekitiibwa tokkirizibwa kutoloka teeka namba 2 foreign yetya foreign butuuka baba bala emirundi mu lunaku bayinza obba bala emirundi ng'ena baba bala ku 11 ezakawungeezi kumakya ne bakubala ku 3 awo ne bakubalamu awo ku 6 n'ey'omusanvu ate paka ne ku 10 ne baba bala nga mugenda okwebaka kuba omusibe yebaka saawa 10 saawa 10 yes
eno tuba tukyaguluba eringa mwebasi. Nkugamba n'enkoko ensiru tesobola ayingira mu ssaawa ezo 10. Gwe omusibe oba wakoze eki. Kati zituuka ssaawa 7 ng'oli kuki? Because webakira essaawa 10 ez'ekiro zigenda owera 5 bawasimusa edda. Ate kati bw'osimuka tokkirizibwa. Prison erina kala yaayo gyekuba mu kisenge. Ekozesa kala 2 eno amataala kala like gye basiiga ku bisenge. Gye basiiga alina kala gyesiiga awo wansi, ng'ekala eyo bw'oba otudde tosobola gibuuka ng'otudde. Kati bw'oba otudde ogibuukamu. Kati obutagibuuka olina kubanga weekoze eki weebase. Kati bateekawo etteeka ne bagamba ku ssaawa 3 tokkirizibwa kubuuka kala eyo. Kala gye basiiga ku bisenge bw'otuula oba ogisinga obuwanvu oba ogisinga. Kati waliwo etteeka for example ng'ekyo ekisenge tolina buuka gundi kudda ku luyinja waggulu. Kitegeeza olina okubeera nga weebase wansi awo nga weebase. Era essaawa ezo bwe zituuka gw'olina okukola ekyo. Ekyokubiri tokkirizibwa kusembeera n'oluggi olwo olubaggulira. Olina oluwa mita 3. Oyinza odusembeera n'oluggula kyekyo. So bwe natuuka ku prison ne ndaba nga etteeka ate ly'amaanyi. Ne ndaba ate okubuuza afande nti afande mukyala, bana bafande be tusanga eno, n'omusanga nga oba ali muleeyi oba tali muleeyi, bakugamba afande yena asigala ki? Afande. Ate era ne mu prison bakugamba tewali muserikale mukazi na musajja, bonna basirikale basajja. Okitegedde? So kati bwe natuuka eno nava eno n'amalala nga mangi. Nze nga n'abaserikale bwe ndaba muserikale saizi yange, jjukira mu force mulimu abaana nga ddala ng'olaba muto ng'ate ndaba ne musaizi gye mbadde nkwana. Oluusi abamu batuukaana, oluusi tebatuukaana, kitegeera? Olaba fiitingi yo. Kati nze kiri kyali kimpeereza kaakati kano obusibe omanyi kye ngenda obukolamu. Ngenda akwanayo kaafande kantegeere nga wano wabweru wembukwana. Afande bw'anaaba antegedde ekitegeeza ejasobola okuvaayo mangu. Naye nakigezaako nga njagala kwana, kwolwo n'okwana kwanzigwa mu mutwe. Ogezaako kwana afande? Afande yangamba ssebo, biki by'ongamba? Okungamba nti nsonyiwa. Nasooka afuna 10 na mmeka? Embooko 15 nga za mu bigere. Justin abadde asaba laavu. Eno mu ntobo 15. Kati ate mu 15 ezo njogedde nsonyiwa. Naye ne bambuuza obadde ogamba kyafande obadde omugamba ki? Kati okunnyonnyola ekigambo ekyo ng'okinnyonnyola mu baserikale abali awo abayimiridde bangi nnyo bwe bati, olaba tosobola nakinnyonnyola bakyalibo babiri mbadde mugamba kino na kino na kino, ate nga bali kye baagala ki obadde omugamba ki by'obadde omugamba, kati bimugambe nga naffe tukola ki we muli. Ebyo ebintu byankubisa embooka eziwera 50 nga tosobola kunnyonnyola nti mbadde musaba mukwano. Mbadde musaba mukwano bamba, ate nga n'okumusaba omukwano baagala bigambo ki by'obadde okozesa by'okozesezza. Mukwano nsaba kanamba ko tolina ssimu. Obadde obala ki? So we natuuka mu process eyo ne ngamba owaayi kati kangumu obusibe bukola ki buggwe. Kati we natuuka era eruzira mu mbeera y'okwebaka. Eri upper prison okwebakako kulungirungimu. Naye bw'oka wano simanyi oba gavumenti yandiyambyemu n'abalwanyira eddembe ly'obuntu, kuba abasibe abasinga basula bubi. Basula bubi. Nti balina geegi gye bapima nga bapima mita, ne bapimira omusibe oyo ng'olina kwebaka awo, ate oluusi osasudde emitwalo ng'emmeka? 3. Olwo ogisasula ku akawunti. Jjukira bw'otuuka eri eruzira bakuwa akawunti. Kati oba osasudde za loogi ku kifo wogenda okwebaka. Era bano abasibe be batwala mu kooti abava eno nti avudde ku poliisi agenze mu kooti. Bw'obeeranga n'ekyaliwo olina omusibirira nti asobola okubeera ne blush, kuba mukomera balina engombe egamba mpisa na buyonjo. Kati ku ssente ze baba bakutooza baba bakulaga bagenda akola buyonjo. So omuntu bwe bw'aba agenda eruzira
okumugondeza amangu yadde nga tebabyogera olina osooka omufunyira egundi olina omufunyirayo emitwalo ng'etaano gimubeeremu just mukomereyo tomanya kinaddirira si butamanya kinajjirira wabula buli lunaku aba alina esasula buli lunaku oba buli agendayo aba alina okolaki okusasula bw'oba oyagala okwebaka obulungi era bona atalina balina gundi abo bayitawo kigaali mu makati tosobola kwebakawo olwaddemu omutwe gukuluma osobole okwewunzikamu era balina n'etteeka erigamba tokkirizibwa muntu yenna asula wano mu kigaali kwebaka kugwe gwe baawa eri ku kisenge jjukira balala kuli kisenge nakuli kisenge kati ono mu makati gye bayita ekigaali kati awo tosobola kwebakamu kuba buli omu waba wali bize nga wakola buli kaseera beebaka batya era kyogambye kati ono w'omu kigaali yeebakisa kabirizi kano luno lwateeka ku gundi ku ttaka bw'ati katunudde eri era katono nnyo bwe mba mpemula nandibadde nti bwe weebaka nga ogalamidde bw'oti ogenda osanga Wambooko yakugirako Katikkiro weebase Kigaba Mana Kigaba Mana bwe weebaka nga ogalamidde bw'oti bwe weebaka Kigaba Mana weebaka Kigaba Mana ku mannyoko wano wo tomanyi gye waleka makaago ogamba basajja baanina kyokka bagamba bakuba ebyo bye weebaka olina beebaka wo olowooza olina mukyalawo wano olabira ddala ng'olina agusala buki kati ni nnyo tutandikirawo kati ni nnyo